wasuzotya sayimunakuyange kanawo ate enaku kinaawo kino ekituleka kifuula nti kiri awo kya buzibu nnyo nti ogifuule nti oba nnaku ebyawo ekutta kino ekintu kya bulijjo mbadde nsaba okimanyire kubanga kyazze kyazze tekikyaddayo kitegede bulungi ate tekisoose ku ggwe kino kya bulijjo togifuula nnaku eryawo kale njagala okimanyire kitegede bulungi kyangu nga nkimanyira nti awo ssanyu kiri nyinza okumanyirawo nyireka naawe kubanga kati kino ate naawe kenyini kikuyamba kubanga mbadde lulinyinganga akutulugunya naye kati wafunye munne agenda okubanga akuyambako owewukeko nagambako nti nnemereddwa lwaki anyamba nali gambyeko nti nnemereddwa anedda nze nkulowooleza nze nakulowooleza kubajjukira bwe mbeera nga ndinaawe wekka okaddiwa mangu naye kati ebyo byonna byesaagala ofune akuyambako side ne side mukwasaganye otegedde bulungi kale ate ekizibu ky'okoze kiri kimu wategedde nti oli muno mugole bwaba omugole ebyobugole naawe obimanyi kati ali eri mukoowu yeebasa akooye naye talina wadde kyagamba nti agenda kutuukirako alye mukifo ky'ogamba nti okeere webasa emboleera ate ozuukusa oli wano oli mu birowoozo wandibadde okeera n'ogamba oli munnange mugole kambafumbire kamufumbire breakfast alyeko addemu amaanyi naye kati oli wano oli mukwekubagiza bwekubagiza naye Francis onjagazaki